favor n'okunoonya ssente ezo. Mujje mmwe bannange benkulembera, tugende wa pulezidenti atuwe ateekeko omukisa. Finally, Abannayuganda bategedde omulogo omutuufu mu Kampala yaani. Omukulu amanyikiddwa nga Honorable Muhammad Nsereko kye bamukoze olunaku olwaleero ku social media handle wamu ne gye yatambulidde mu Kampala, oluvannyuma lwakuvaayo n'agamba nti nno ebyaddala nti yalabye Honorable Balimwezo nga asinza His Excellency Robert Kyagulanyi. No vidiyo njagala ogiwa obudde ombuli endowooza yo mu comment section nti no ebyaddala akasajja kategeera oba waya zagata. Era nga nyongera n'okujjukiza gwe wenna nga omulabi waffe, vidiyo eno mbadde nsaba osooka ogimpereka like ebere nga otambula etukira bonna banjagadde okumanya kweno information, naddala Bannayuganda abadde batutte information gwe yatadde ku social media ye very vital oba ekyamakulu. Olunaku olwaliro nga bwenkugambye, omukulu Honorable Muhammad Nsereko yavuddeyo awali ku Twitter handle ye navayo nagamba nti no ebyaddala Abannayuganda muswaza, ng'ategeeza ani? Ng'ategeeza Honorable Balimwezo, ng'agamba nti Honorable Balimwezo teyandifukamidde Bobi Wine kubanga muntu mukulu, n'apostinga nga vidiyo oba akafaananyi nga Bobi Wine ebyaddala nga Honorable Balimwezo ng'akola ki? Ng'amufukamira. Naye mujjukire bulungi nti no Honorable Balimwezo bwe yagenza okubeera ng'afukamira Bobi Wine, Bobi Wine nemugambye nedda, era ne Bobi Wine mwamulabe ng'asobola okubeera ng'akola ki? Ng'afukamira. Huno muganda wa Honorable Balimwezo ng'ageza okubeera ng'anyonyola ono omukulu biki ebyabaddewo. Tumale tweyongereyo. Era nga tugenda kujja otuwa amafuta ag'okufuna favor n'okunoonya ssente ezo. Mujje mmwe bannange benkulembera, tugende wa pulezidenti atuwe. Wano wenyini wenjagala wetegereze nti no His Excellency Robert Kyagulanyi teyabalese kufukama bokka, naye yagambye nedda, it will look bad in front of the people. Era Bobi Wine wano wenyini wenjagala okwekakasiza ddala nti no ono omusajja Katonda abeera amutambulirako, tamukkiriza kukola nsobi. Soka muganda wa Balimwezo ageza okubeera nga anyonyola omusajja omukulu Honorable Muhammad Nsereko. Singa naye bajja lwansonga namwe mulina ebibiina ate nayo bikola ki? Bigaba kaadi. Mubulire abantu amazima nti ekyamazima akasajja ka Kyagulanyi kalina ffe kyetutalina. Okitegera? Ke kalina obuwagizi bw'abantu. Mubulire abantu nti abantu bafukamirira Kyagulanyi, babula mukomba bigere lwansonga yalina obuwagizi bw'abantu. Kyova olaba kaadi ye bagiyaayaanira. Okitegera? Mumaze ebbanga nga mugamba abantu Kyagulanyi mufere, Kyagulanyi kiri, Kyagulanyi kino, Kyagulanyi kiri, ate kati mwabagamba nti abantu babula kukomba Kyagulanyi ebigere olwa kaadi. Kitegeera? Twandiwooza nti zino essaawa bali eyo. Gwe weebuuze ebbanga lyobaddewo mu byobufuzi n'ekiba kibadde bakuwa nti gwe obiruddemu, lwaki tolina buwagizi Kyagulanyi bw'alina? Lwaki tebayayanira kaadi yo? Okitegeera? Kati ate okolima bukolimi, babula mukomba bigere, babula lwansonga bajja mukomba ebigere, bajja mufukamira lwansonga alina kyotalina. Gwe tosobola kitegeera ekyo lwansonga gwe kitokifunangako. Singa gwe abadde mu bigere bya Kyagulanyi nga gwe alina amaanyi g'alina, singa osobola okukitegeera nga bakufukamirira nga bakola ki, naye tosobola kukitegeera nsonga eyo feel togifunangako. Tomanyi kyekitegeeza kuba na buwagizi bw'abantu, tomanyi kyekitegeeza kuba nti eggwanga litunuulidde ggwe. Okitegeera? Gwe Uganda ye ekoma Kampala awo, gwawo omanyi wokka wabeera ki, wewabeera amanyi. Kati level ya Kyagulanyi gyalimu tojja bi Kino kyekifaananyi ekisinze okuba nga kitrendinga okuva ekiro ekyajjo ku mukutu gwa X oba ku Twitter. Batambuza Bobi Wine, bagamba afukamirirwa, naye ate waliyo ne kino. Kati ate kino tebakitambuza. Omwana najja napositinga kino ekiri wansi. Oh my goodness gracious! Kakati video keeko nabyeko babedi bwanika. Kino ekikazi ekyatulaga agabeere agayiika kyani? Kino ekyagenda e Germany, kisitera Nyanzi, kyekyasoose okukubamu olutalo, naye nakyo nga tulina kano. Kakati abenzi musobola okuba nga kino ekifaananyi kya Stella Nyanzi, dokita. So bagamba nti omukulembeze wammwe bamufukaamirira era mbw eri bamulaba nga Katonda. Ekifaananyi ne vidiyo weeri. Honorable Balimwezo Nsubuga, mu mawulire ge tulinawo, ndaba buli muntu wamuvuma okufukaamirira Bobi Wine. Wuliriza, buli muntu ku internet ndabavuma Honorable Balimwezo okufukaamirira Bobi Wine. Naye njagala mbuuze, omanyi nze kabaka w'abafukamira e Kampala wano. Nze sirina muntu gwe sitafukaamirira, ekyo mwenna mukimanyi. Kasita mba nga nina kye mmwagalako. My question is, omuntu alina fukamira paka ku myaka emeka? Eh? Omuntu alina fukamira paka ku myaka emeka? Bannange, nze bwe mba nina omuntu kyemwagalako, lwaki mba sifukamira? Lwaki mba sifukamira? Nze bano nze Abannayuganda mwefuula. Nze kati nze nno ne bwe mba nkwagalako 50,000 ng'ekigimpeesa fukamira amaviivi ku ttaka, naye ndaba Balimwezo bamukuba. Bannange, omusajja omukulu ofukamira otya? Omuntu alina fukamira paka ku myaka emeka? That is my question. Giba myaka emeka wookoma okufukamira? Nze ngenda fukamira paka nga nkaddiye. Nze so long as nina kyenkwagalako, mukama wange, nja kufukamira. Nze tonyumiza ebyo mbu omuntu omukulu tafukamira. Ewwa waliwo yagambye nti no basinza Bobi Wine. Kankubuulire, okusi kati nze benfukamirira mba mbasinza. Nze kati bwenfukamira nompa kyenjagala nga nvaawo, very simple. Naye mmwe temugenda gaggawala bwe muba nga mukyawaganyadde nga muli waggulu mu temufukamira, you're not going to get money. Salaamu aleikum. Ajati Nakalembe, omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi, yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye, papula zeesibye, kino kyekyoto kwensabira omukisa. Kobe ng'odiriddawa wano wenkusabira n'ofuna emikisa. Kyoba olaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya, naawe atalina mulimu, jangu kusomere ku dduwa ofune omukisa. Eno ennyanja kwensula buli kimu ekisiraane kiba kikujjudde, nenkikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Ajati Nakalembe, kambawo enamba yange yeeno: 0752 30 75 29. Temuddeeyo nemwebakira ebizibu, mukube ku namba yange eno.